Okuva essula 31. Mukama n'agamba Musa nti, laba mpise erinnya Bezaleeri omwana wa Uli, omwana wa Kuuli, ow'omu kika kya Yuda, era mujjuzizza Omwoyo gwa Katonda mu magezi ne mu kutegeera, ne mu kumanya, ne mu buli ngeri ya kukola, okulowooza emirimu egy'amagezi, okukola ne zaabu ne ffeeza n'ekikomo, ne mu kusala amayinja ag'okussaamu, ne mu kwola emiti, okukola mu buli ngeri ya kukola. Nange laba, nteeseewo wamu naye Okoliyaabu omwana wa Akisamaki ow'omu kika kya Ddaani, ne mu mitima gyabwe bonna abalina emitima egy'amagezi, ngitaddemu amagezi bakole byonna bye nkulagidde. Eweema ey'Okukuŋŋaanirangamu, n'essanduuko ey'obujulirwa, n'entebe ey'okusaasira egiriko, n'ebintu byonna eby'omu weema, n'emmeeza n'ebintu byayo, n'ekikondo n'ekyoto eky'okwoterezangako, n'ekyoto eky'okwokerangako n'ebintu byakyo byonna, n'ebinaabirwamu n'entobo yaakyo, n'ebyambalo ebikolebwa obulungi, n'ebyambalo ebitukuvu ebya Alooni kabona, n'ebyambalo by'abaana be okuweereza mu bwakabona, n'amafuta ag'okufukibwako, n'okwoteza ekyakaloosa ebiwoomerevu ekyawatukuvu, nga byonna bye nkulagidde bwe balikola bwe batyo. 12 Mukama n'agamba Musa nti, era buulira abaana ba Isirayiri nti, mazima mukwatanga Ssabbiiti zange, kubanga ke kabonero wakati wange nammwe mu mirembe gyammwe gyonna, mulyoke mumanye nga nze Mukama abatukuza. Kyemunaavanga mukwata Ssabbiiti, kubanga lwe lutukuvu gye muli. Buli anaalusobyanga taalemenga kuttibwa, kubanga anaalukolerangako emirimu gyonna, omwoyo ogwo gunaazikirizibwanga mu bantu be. Ennaku 6 emirimu gikolebwenga, naye ku lunaku olw'omusanvu wabangawo Ssabbiiti olw'okuwummula okutukuvu eri Mukama. Buli anaakoleranga emirimu gyonna ku Ssabbiiti talemanga kuttibwa. Abaana ba Isirayiri kyebaavanga bakwata Ssabbiiti, okwekuumanga Ssabbiiti mu mirembe gyabwe gyonna, okuba endagaano etaliggwaawo, ke kabonero wakati wange n'abaana ba Isirayiri ennaku zonna, kubanga mu nnaku 6 Mukama yakola eggulu n'ensi, ne ku lunaku olw'omusanvu n'awummula n'aweera. 18 Bwe yamala okwogera naye ku lusozi Sinaayi, n'awa Musa ebipande 2 eby'obujulirwa, ebipande eby'amayinja ebyawandiikibwako n'engalo ya Katonda.